Tujjanga independence. Era kati kino kankyogere mu Lusoga. Abantu abeeruuka, ninze Esther Mbayo, member wa parliament omukyala weeruuka, gwe bayiba akalulu, era ali kwidda nga independent ku ticket ya independent, aye nga ndi wa NRM. Era ndi kusaba abantu beeruuka tuwagire President Yoweri Kaguta Museveni. Ndi kuyita bwe mmala okuwa President Museveni akayira ku mukasimba. Honorable Esther Mbayo, ndidde mbakiikirire. Basebo ne bannyabo, ninze Henry Maganda Matiya Kyolotudde, nze ndi munamawulire. Oyo Esther Mbayo ni MP w'abakyalo owaluuka. Ekindi kyendi kwenda okutagaze, okutegeeza era otambuze message eno ino, Esther Mbayo oyo mu kisanda kire ekyabita ne yakomandinga olutalo nga 18 November 2020, poliisi n'amagye okugema Robert Kyagulanyi Ssentamu eruuka ekiyunga ku kisaawe, ekikolwa ekyaleetawo abantu okwekalakaasa mu Uganda okujja okumaliriza Bannayuganda bannaife 100 nga babayise. Oyo Esther Mbayo, olw'okubanga yali minisita wa presidency ebiseera ebyo, yabona ng'ali kuswala Kyagulanyi okwidha eruuka asoloza abantu bangi. Ye mu kwenda okukuuma omulimu gwe, yayenda alage pulezidenti mukama we ebiseera ebyo nti akola ino ng'alemesiiza Robert Kyagulanyi Ssentamu okwogera eruuka n'okulagira Mwesigwa ni ba RDC, kuba ono yali minisita atwala ba RDC, okugema Robert Kyagulanyi Ssentamu eruuka, ekikolwa ekyaviiraku Bannayuganda banaife okwitibwa abajja mu 100, ekikolwa ekyaviiraku ebikumi n'ebikumi bya Bannayuganda okuba kuba abasasi bangi baalemala, omuli n'omukyala Justin Nammambo ow'emukono, ekikolwa ekyaviiraku mu bayitibwa okuba n'abaana abato abayitibwa abaali bava ku masomero, ng'omwana owa senior one Dalton ow'essomero ly'e Lubiri SS gwe bayitira wano e Kampala mukisa mu katale ka mu Wusafi Market, ekikolwa ekyaviiraku ebikumi ne enkumi n'enkumi dda Bannayuganda abaana okubasiba mu makomera nga bazira musango, ekikolwa ekyaviiraku abantu abo abaafa Geno Museveni okuvaayo yayogera nti tabasaasira, nga mulimu n'omwana omuto, mbu baali terrorists. Kati omuntu eyaviiraku eyalagira poliisi n'amagye okugema Kyagulanyi, aba ebikolwa ebyo byabanga bikolwa ku Bannayuganda, famire enengi abaana bafuuka bamulekwa, abasaadha n'abakazi bangi baalemala, abaana bangi b'abantu baabatwala mu makomera n'abandi bakaaliyo. Bwe muyiza abantu beeruuka, omukazi oyo nga MP weeruuka, mubanga abali kusoomooza famire dire okubalaga nti muli kusiima omuntu eyalagira ekikolwa olw'okuba ayenda okusiimya mukama we, ekyaviira ku Bannayuganda bangi okufa. Lwe mwiza Esther Mbayo, muba mulaga abantu abaalemala nti omuntu eyaviira ku embeera eyaleetawo okulemala kwabwe, imwe muli kumusiima abeeruuka. Bwe mwiza Esther Mbayo n'ekyayero kyona kyona eruuka, muba mulaga obwana obuli obutisaawo eno nga bumulekwa obwa famire eddira 100 n'omusobyo edayitibwa nti imwe mwasiima ekikolwa ekyo kye yalagira. N'olw'ensonga ndidi okwogera ng'omwana weeruuka, nzaalibwa Bukanga ew'omugenzi Yokosaani Mwanda, opposite Bukanga Primary School. Nze nasomera Bukanga Primary School. Abantu beeruuka muntegeera. Ezira kisaawe kya Luwuka ku magombolola gona gona omusanvu kye ntaasambira ku mupiira mundidi. Ninze Henry Maganda Kamwami, mwali mwali ntaaku. Ndi kubasaba ng'omwana waimwe, timwiza Esther Mbayo alina ekikolwa kyeyakola ekyo ekyokulagira bwe yali minisita wa presidency, ekiragiro ekyaviiraku Bannayuganda okwitibwa. Timwiza mukazi oyo olw'okubanga ali kwenda okulaga mukama we nga Kyagulanyi okwidha okukampeininga eruuka kyali tikimena mateeka, olw'okubanga eruuka ekisaawe ekyekiyunga kyali mu Uganda, era akakiiko k'ebyokulonda kaali kaatawo puroguramu ng'olunaku olwo Robert Kyagulanyi Ssentamu aidha kuba ali awo. Buti ndi kubasaba ng'omwana waimwe, muganda waimwe, ebisaawe byona byona, amini, amagombola gona gona ageeruuka mu nambe, ntandikira wange ebukanga, ab'ewaibuga, abantu b'ebulanga, abantu b'ebusalaamu, abantu b'ekiyunga, Abantu b'e Nawampiti egombola, abantu b'e Bulongo, abantu b'e Bukova, abantu b'e Ikumbya, ago gonagona magombola gaki galuuka. Mutuyambe, mutayiza kintu kyona kyona kya yero. Abantu bana Uganda batuliku n'obulumi olw'ensonga omwana we waife ne yalagira ekikolwa eky'okugema Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okubanga ali kwenda asigaza obwa minisita. Yakikola ate n'obwa minisita babumutoolako. So ndi kubasaba ebyo byali kwogera oyo Esther Mbayo n'ekya yero kyona kyona kye baleeta eruuka, ndi kubasaba ng'omwana waimwe, muganda waimwe, mutayiza kintu kyona kyona kya yero, mutayiza kintu tiki nga wali umbrella. Robert Kyagulanyi Ssentamu ni president gwe tuli kwetaaga. Akatale k'ebikaado kaire, entambula enungi eire. General Museveni muidukire bulungi, omwaka gwali gwa 98 yaweereza vice president we gwe bwayitanga Specioza Kazibwe ku isomero ly'e Namukubembe abeeruuka. Mwidukire Kazibwe yategeeza abeeruuka nga bwe bali kujja okulima oluguudo oluva Iganga okujja e Kamuli balukube ni kolansi. 1998 Kazibwe yabyogera nga tuli baana bato, tuli ku kisaawe ky'e Namukubembe. Mwidukire kiki n'isaawa eno emyaka giri kujja mu 30 era bakaabasiruwaliza ku luguudo olwo bajalulima balukube koolaasi. Kazibwe ne yaida, mwidukire, Namukubembe Primary School nga tuli baana bato 1998, era n'isaawa eno nikibalimbira ku abeeruuka. Omusaadha aviire mu bukulembeze era aka ne mukaire nga aviire mu bukulembeze esaawa neekaali kutuuka era akaabasiriwaliza ku kintu kye yabasuubiza oluguudo 1998. Kazibwe ne yaida e Namukubembe Primary School. Mwidukire londa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ninze Henry Maganda Matiya Kyowolo otudde.